Ekifaananyi ekyo omusirikale wa poliisi omukyala oyo omukadde bali mu kumuwa omudaali amuwa omudaali ofiisa w'amagye UPDF. Bwe tulina ekifaananyi olaba nga bwe bawa omudaali wa myaka mikuukokko n'ali mu kumuwa omudaali. Kimanyi omudaali guzze nga mudaali tetubaddeeko yadde omuwe gw'ennusu. Tekikwewunyisa nga mukadde oyo asaaviize mu poliisi ya Uganda emyaka egisoba mu 20. Kyebasobodde okumuwa kulinga nga kutyoboola muntu kitiibwa kye n'omuwa omudaali nga n'agumukwasa omwana w'omuwala muwala we ali mumagye ga UPDF alina lanka kumu. Bw'olaba ekyambalo ky'omukyala tekuli yadde kalanka, kitegeeza be bano abakyala b'osanga nga basula mu bifulukwa nga basaaviinze eggwanga emyaka 20. Gw'osanga ng'oyo omukyala omwana we agenda ne ku ssomero nga talina akagatto yadde. Abo nno bakadde baffe b'osanga nga balina abaana wano ku kyeyo batabani baabwe ne balaba mu biyumba bya Buwalabu nga bajja okuyiya ensi bakyuse naye nga nnyaabwe asaaviinze Uganda mu magye mu poliisi emyaka esoba mu 20. Mukyala mukadde wuyo ekifaananyi osobola okukira n'otegeera. Tafunye yadde n'omunwe gw'ennusu naye bazimuwadde nga bamuwadde emitwalo nga 3 gizikole ki ku myaka yo mukyala gy'alimu? Eno gavumenti tekomye kutyoboola kitiibwa ky'abofiisa mu kubasuza obubi omusaala ogutawera bulungi nga gujja tegutuuse gujja after 3 months okubasuza ng'embwa okubanga bagiswadde kinene nnyo nga basula mu mbeewa ku meggwanga lyaffe nga babasasudde musasula bwetyo egasseeko n'ekyokuwa emidaali empute golden heroes medals. You can just imagine awo neggwanga lyaffe weituuse. Munyweze enkuba bofiisa, munyweze enkuba. Peace.